ziri kubanga kekadde umenya mpuliriza katutandikire ki South Africa eno mpola mpola katono nyo ngenda kuita yoyo katono nyo kubanga bambi bali mukukaba kwazi ira na biwobe na miranga sajja na abachala basaidiye na kuziwese no 10 kati na kuziweze nga 10 obwana obulenzi obutototo myaka 18 17 19 humute bwaweza 2 bungi bweranga 2 mukamu wano bulenzi bwagenda mukikiri buboje ku muziki awo ate bwavayo nokutusa kati olwalero enteekateekezo okubuziika obulenzi buno bwali bwana bwasomero businga bungi zigenda mu maaso ne president Cyril Ramaphosa yuno mulaba yetabye ku mukolo ogwo ogw'okungubagira abaana bano ba musaayi muto ne nokutusa olwalero ekyatta abaana bano tekinnategeerekeka obolowooza nti biri mu nsi zimu n'ensi ezikuze nga South Africa ekituufu nokutuusa olwaleero obwana bwasangibwa nga bugangalamye mu bitaba by'omusaayi mu bbaala bwasuze bubojja muziki enfa ne busanga awo malayika w'okufa n'abusanga awo n'abujjamu obulamu kyokka n'okutuusa olwaleero si butwa nti bwe bayinza okugamba nti bwe bwo wabula mbadde ntunulira wano abasawo abaakola ku nsonga eyo aba gavumenti baga nti wateekeddwa okuba okusinziira ku bye balaba olwaleero wayinza okubaawo nga waliwo abaana bano kye baanuusa olidde kye baanuusa nga mu nnyindo kuwunyiriza ne kibayingira kyokka bangi baga nti omwenge gwe baanywa guyinza okuba gwe gwavaamu obuzibu gwe gwalimu kanywe okawulire naye nga mu ngeri ya kukola si mu kuba kumutega baana bano nti babatega obutwa baffe nti omwenge mungi mu nsi ye South Africa eyo ogukolebwa nga tegutuukiridde South Africa si Uganda wabula South Africa omwenge mungi gukolebwa abe South Africa abo boolaba banywi bananjwenge bawaddanga kyekigambo ky'oyinza okwogerako era bw'oleeta ensi ezipirima kuba kunywa mwenge bigambo bigenda bisenguka ne bijja mu nnimi endala akati bw'oleeta abanywi b'omwenge ku lukalu lwa Africa South Africa eyo tugiteeka wala bali banywa era bana abantu abalina waliwo abantu abalina empisa ezitajja mu bantu kale giyite emize abeera mu mmotoka n'akwata akakebe oba akacupa akamazi buno bugiramu amazi naayiwamu omukojobo akati bwama n'akasuka e South Africa okufaananako n'amawanga amalala nga bwewandira bye Russia eyo nabo banywi omuntu bw'otamutaasa ku kacupa ako oyinza okusanga nga akakutamidde mu bitundu bingi South Africa eyo kakati njagadde kukuggirayo kifaananyi nti banywi kyokka olwaleero olw'okuba kino kyaguddewo abakulu bangi abateesiteesi b'amateeka abagategeka n'okulaba bwe ganaayita ne bwe ganaabeera batandise okuvaayo n'eddoboozi eriga nti waakiri tukendeeze ku myaka eginywa emyaka eginywa tugijje ku 18 tugitwale waakiri ku myaka 21 mugumu kubanga bino biyinza okutuviiramu akabasa abaana abalenzi 21 ne bafa mu ngeri ya bbira mupango obwenkani ddaawo kiruma era kyovaolaba abazadde bambi bali wano gabayitamu olaba abaana bwana bunne bwabwo bulina mu uniform wano bali mukukungubaga president asuubirwa okwogerako eri eggwanga Cyril Ramaphosa abuulira ensi naye naye takiina ekyokwogera kubanga ekituufu abaana baali bagenzi mu kikiri kibanywa gwe mwenge bagugezezaako balabo bamwalimu obulukumi tebabulaba kakati omwenge gwaliko e Kenya eyo baguyita changa gambo changa yagenda nakolebwa mu Kenya eyo Kenya nse tuliranye yagenda nakolebwa mu ngeri nayitako nasalalirwe nafuko butwa kakati bambi abanywi bado batata sechi bamwanga yasoka bazi bamaso budde misana hadi banywa bage nokulaba tebakyalaba ata seji nagamba abulirwa tugeze abatundu omwenge batera kubera ba mama naka beredene nebinga akandi nebuono jaketara tujja kugunywa kumbe bambi gubazi byamasho nebuono jaketara tujja kugunywa mpaka nga guweddewo kumba amasho gigazibye mwenge gubazi era baafa kakati emyenge ejifaanana bwe ejityo
nti abajikola baba tebakanyiza n'ebitongole ebikwatagana ku mutindo gw'omwenge kati kino kitebeerezebwa okubanga ne South Africa eyo kyabadde kyokka bakinoonya kiganye okulabika naye ba abaana baafudde kati ennaku kumi ekyabasse naye ky'obujulizi we buli nti baafiiridde mu bbaala baafudde muziki baafudde mwenge ekyo kye kibuuzo ekikyaliwo ekikyagulumbya abakulu emitwe n'okutuusa olwaleero nga tebamanyi kyakuddamu eri nsi wabula baagala bakyuse ku mateeka aganya omwenge kubanga South Africa y'emu ku basusse kyokka nga naffe nga Uganda tetuli wala nnyo ku lukalala olwo naffe nno tunywa Uganda, Nigeria, South Africa abo bw'obasibira mu ddiba limu ky'ovola olumu twawangulako abantu abasinga okuba abasanyufu naye ng'ekisanyusa kiriwa bannakiriwa naye nge tuli lwakuba nti abantu beekamirira empaawo oluusi n'ayitawo nga tategedde obudde ne bukya kino okulaba nga n'ekyadde kimunakuwazza takitegedde kakati batubalira mu luso olwo oluusi n'okukulembera tukulembera South Africa n'ejjanga egoberera awo Nigeria ateyo haha ekyassa abaana kikyabuze naye kikulu baagenda kunywa mwenge n'okuzinamu awo ku mazina kyokka mbu baali beekulisa bigezo bya midterm kale awo tutandikidde obutandikizi okulaba ensonga nga bwe ziri omunyampuliriza mu ddwaniro katono sidulwaliro tugenda Sudani ne Ethiopia mu ddwaniro katono nnyo njagala kuyita obunkenke nno bweyongedde gwe omulungi ampuliriza njagala kukugamba nti obunkenke bweyongedde mu nsi eya Ukraine kitundu Donetsiki kakati Donetsiki waliyo ekitundu ekirala kibuga kubanga kakati gamba nti waliwo ekitundu tundu kyekyaddondo naye ekibuga Kampala kakati eno waliyo Soloviansiki kibuga kiri mu disitulikiti ye Kramatorsiki naye nga kino kyekitambulirwako ensonga z'ekitundu Donetsiki kitundu Donetsiki ekyo bw'okigatta ne kiri kye nkugamba bulijjo bakyenda kutegeezezzaako ennaku ezo ekya Lohensiki omulunya mpuliriza omaliriza otutte ogujukira Donetsiki nsi nakyeyitize nze bwe njiyita wano mu World Report kubanga Russia yokka mpozi naye abakulembeze baayo be bagimanyi era ne munne waayo Lohensiki bemanyi bokka nti nsi naye bw'obuuza amawanga amalala tewali abamanyi kakati mpozi ne Belarus eyo nayo yakonye munega nti ezo nazo nsi ezeetongodde kubanga batetera kimu omwami kyakoba nze nakyenkoba Belarus Russia bassa kimu naye eyo omu kubakkiriza nti ebitundu bino Donetsk ne Luhansk nsi ezeetongodde kaakati njagala kukubuulira obunkenke Bungereza ezeezunga n'ebigambo lugambo lwennyini giyita alipoota namutayika omanyi amawanga gano okuva olutalo lwe lwatandika amawanga gano amanene Bungereza Amerika Bufaransa n'agalingaago gazze gawa alipoota nga gajiwa okusinziira ku mbeera nga bw'enaatambula oba bw'egenda okutambula oba bw'erina okutambula kakati amagye ga Bungereza gakoze okunoonyereza ne gakizuula nti kituufu obunkenge oba obuufu bw'eggwanga erya Russia oluvannyuma lw'okutwala ekitundu ekyalumye nnyo abazungu si Ukraine yoka wabula n'abazungu nga ne Bungereza mweri kitundu kino ekye Luhansk kyabalumye n'okutuusa kati kibaluma kiringa nga mwana gera kibazimanga Katonda wange kiki kino omusajja yatukoze kibi naye Bungereza ewadde amawulire nkya ya leero si lwe lwokusatu leka nti okusinziira nga bwetunudde n'eraba mazima gennyini n'ekitundu kino ekya Soloviansiki ekibuga ekimu ku ebyo ebinene ebikola ensi eno Donetsiki kiyinza okubeera okuba ennaanyanga olutto ow'ettulu singa Russia nga bw'ezze nga bw'enaatambula kino ekitundu nakyegenda kumenya mu jjenje kalu emalenga ekitadde mu ndyanga oba mu nkanga yaayo Russia mbu kubanga kakati Bungereza bw'etunudde egenza okuzuulanga abasirikale ba Russia Putin be yaduumidde jukira yawummuza abaawambye eggwanga lya ekitundu kye Luhansk ne bawummulamu waakiri bawejjewejjemu bamale okusaka ey'okuvivi kakati bagenze okuvaayo wali abalala abaayingiddewo Bungereza egenze okwetegereza nga bano bali kilomita 16 ze mayiro 10 okuva mu kibuga Soloviansk
ekisangibwa mu district eya Kramatorski ekole bendo bende eryo erya Donetsk kakati atenga bano bali mu kilometers 16 wabula tebatudde nti bali yao ekiro kyo olwalero ekiro kikesezzo olwalero lwade lwa kubiri naye ekikesezzo olwalero lwokusatu emundu esuze evuga buta butawera abasajja barasha basuze bakube mundu era abantu abawera mwawo olunywa nkoko mwana tubalusudde mwakaba akati bino tunyumya abo bagenzi ekiraga nti bungereza kyebadde yagala okugezaako okulaga abasajja banywanyi baayo ndi nekino ekibuga oba ekitundu kye Donetsk nakyo bwe kutaabe kuwonga nnyo n'owonga nnyo nyini kitalo nakyo kiyinza okubayita mu myaganya gy'engalo kubanga balaba Russia ekanu esitudde abiri nga nkaza lujja ikanudde ati amanyi eringa ng'ensanafu Russia Bungereza yeyogera nti abasajja bano ekituufu ebigambo birungi si birungi emundu yasuze seka era ni president wa Ukraine Zelensky ajijulide ndi yajulide obudde bwasuze buvuga kakati abakulembeze kye bakoze naddala mu kibuga kino Sloviansk kwe kutegeeza abantu abaliyo eyo bulijjo wali abantu abaliyo mitwalo 10 naye olwalero we twogerera bino abantu bakendedde mu kitundu ekyo kati baweramu abantu ng'emitwalo 2 n'okusoba Naye abakulembeze bayo babaga ndi bannange mugire tugire ebigambo birungi si birungi nga yagenze okusakata nadda nga tetunaba kufuna maanyi gasinga kugetulina mwekweke eyo mu mikwese sete muvaayo sajja bukuba ni wankubadde nga twekaza kalamu sajja bukuba kakati kituba tukola twekweke omanyi nakubuulira nti amawanga gana amanene nga ne Ukraine mugitwalidde ebitongole oba amakampuni manji agazimba gatekeddwa kigakakatako wansi eyo okuteeka ye mikwese singa bomu tezisola kuba bantu singa wabaawo obuzibu amakampuni tugeze factory za migati factory za byuma tujukire ekitundu ekiye ekyali emariyapo azovu eyo nga bwola ekolerero kati ebitundu bino bya makolero nakubuulidde era bulijjo nkubuulira ndi bino bya makolero kati abantu abaliyo baba gamba muyingire mu mikwese seyo wakiri muri vayo ngekisera kituse ngekyosi kimaze okuyita niye kakati temugezane mwetantala ne muddene nguru bajja bakube mitwejo gendo gukwatanga kuyisewo gugo busubi kakati ensonge eyo bwetu bebajikwasiza obuvunanyizibwa kandi kubanga waliwo ekitongole kikoze okunoonyereza olunaku olwaleerera nakyo nakivaayo n'alipoota namutayika naga wano ku mumirunga kagenda nuga nti eryo ttooke oga nti ekyo kinyeebwa oga nti eyo nkuku leero atebwa ebiba ebijanjalo wamosusa kale tayari kale pawuda gw'oba okozesa nga tugenda okulya ekyemisana ate n'ekyeggulo bwe kaba kakusubye kati kalinda ekyeggulo kyokka nga kalina mwannyina waako tayari ntangawizi ti teka mukati tayari ntangawizi ti akachayi okone kubanga tujja na kumanya ndi akachayi kabuguma kale tasimanye bugumo hiyo yona tibirimu tayari tangawizi ti ne tayari kare powder kyekyo kukozesa ensonge eryoke egwe bulunjo wenkani dawo kale katugene maso program world report kabizo kwetu kyali mwana tu tutambula bade nja kubulira ensonga nga bwe zili mu kitundu ekya Sloviansk nti Russia situdabiri nga nkaza lujja era nga mazima ye yagaliza nti ekitundu kino nakyejja kitwala ekigatte kwebyo bye yatutte olwo erangirire nti omulamwa gw'okulwana omulamwa gwagitwala ku lutalo ogwedonibas egumaze njya mpuliriza nkubulira alipoota eweereddwa amagye ga Bungereza kyokka ne wabaawo alipoota endala yakafuluma leero lwakusatu nti abazungu bano beereegerera bwereegerezi boogedde ensimbi nnyingi naddala ate nno si bonna wabula Amerika yesinza okwogera in fact Amerika sente ze yakwogera eziri mu buyambi obuli mu byokulwanyisa n'okuleetera ensi eno okudda ku lugendo eddirirwawo Bungereza n'eryoka eddirirwa abasajja abajamani naye ndi buli omu ayogera ziri mu nsawo tawaayo obusimbi butono nnyo bwe baakawaayo kyokka nga basuubiza nnyingi olaba buli asuubiza tawaayo kakati nti ekyo kye kigenda okuviirako ekitundu ekye Donetsk okutwalibwa mu ngeri eŋŋenderere olwaleero nkubuulidde nti obusimu bwasuze buvuga busimu budde manye bwe biba ebyokulwana binaatera nga obulumbaganyi bunaatera okubaawo amawanga gano obudde buvuga
kakati obude bwasuze bovuga mu kitundu echa Sloviansky president lerayo gedde ku nsonge yongabo enkubulide na ye naddamu nkubulira nnyo nti yalwadde bwabeera tawona kusinda abasajja n'abagamba nti bannange ebyokulwanyisa byomubituwa tetugaanira tetuwewakana kyokka tusaba era twagala mutuweeyo ebyokulwanyisa ebigenda okuddamu okugaana ennyonyi okusuula emizinga biri mwatuwaddeko yesi bitonotono n'ebirala bigambibwa okuba nga bikyajja kyokka mutuweeyo ebiziyiza mu bbanga awo ngebwe kijja si bwe kitutuukako naye wano kikutuukako nga bwe kize n'olyoka weewuunya naye obweraliikirivu bwe buli ne bwewuli omusajja Zelenzyky alaajana nti ebyokulwanyisa newankubadde babibawadde wano tubiwulira mu mawulire naye tebituuka kakati awo muzeeyi Maguru ku BRB yeeraliikiridde kubanga musajja nnyo wa Ukraine naye tebituuka kakati ekyo kikiyinza okuviirako n'ekitundu kino ekye Donetsk okutwalibwa kubanga nkugambye Russia esitudde abiri nga nkazalujja kumunonya mpuliriza olowooza tetutandikira awo olunaku olw'enkya ssaawa tezibe 11 n'ekitundu muganda wange mukoddomi wange katabira amaze okuyingirawo akutuuseeko agesaawa 8 nze Samula John Paul Magembe Saba Sajja Kabaka Awangali.